Hello guys, welcome back to my channel. Yeah, like it, share, comment, we go. Okubeera omurungi asinga olina okuba ready okuhandolinga ebibi munsi. Nolwekyo tulowooza nti n'ebirungi bigenda kugwira bugwizi oba ogenda kuva eri bakuyite mulungi nnyo, naye olina okubeerako n'enkwasaganya gy'okwasaganyamu ebintu byo. Era nga olina okumanya nti bw'obanga tosobola kuba mulungi, tosobola kuba mulungi asinga nga tomanyi kuhandolinga oba nga tomanyi kukwataganya mbeera mbi. Embeera embi y'erina okukuyigiriza okuvaayo okusobola okumanya ingeri gy'ogenda okuteekateekamu ebirungi ebinyumira ensi naawe bikunyumira. So n'olwekyo njagala buli muntu yenna akimanye nti wateekwa okubaawo embeera egenda okukuyigiriza okufuna ebirungi oba okukola obulungi, era eyo embeera eteekwa okuba nga eyise mu opposite.